East Africa ju. Banna kibiina kya NRM abawangalira mu bitundu by'ennansa na saako n'ebyo ebyesudde ekibuga batongozza ekitabo kimugatta ennimi zonna wano mu Uganda ne mu East Africa. Bano nga bakulembeddwa Emmanuel Rukundo bategeeza nti ekitabo kino kigenda kubunyisibwa mu mawanga gonna ago mu East Africa. Buli lulimi mu Uganda, Luganda, Lunyankole, Lutolo, Lunyoro, Lugungu, Luteso, Ludama, Rubara, Madi, Alulu, Kebu, Lendo. Eze nimi zona, ezegeza kugata enimi ezili mu Uganda. So twazi wandi kama buli lulimi, lulimi oruo noruzungu noruswahili. Ntechitegeza buli muntu, amanye oluswahili mu lulimi lwe waka. Bano bategeeza nti kigenda kuyamba nnyo abakozi okuva mu bitongole eby'enjawulo okusobola okuwuliziganya n'abo bwe baweereza nga baawukanya amawanga. Olulimi oluswahili lulimi lulungi lujja kutugatta East African community. Era abantu nga kitegeeza nti omwana asobola okuva mu nsi eno Uganda n'agenda mu Rwanda n'asobola okubeera nga lujja tukola ebirungi bingi. Kwatagana mu mbeera y'obusuubuzi nga beeyambisa olulimi oluswahili oluteekeddwa mu kitabo kino. Kati nti omunnayuganda banaamanya oluswahili, oli anaamukwata ajja mmuddamu olw'ensonga nti ajja kuba ategeera kyamugamba. Kyekindeetedde okuwandiika kino ekitabo. Kinnumanyi omuntu w'e Tanzania okuyingira muno nga ayingidde mu bintu bya agriculture, oba nga ayingidde mu bintu by'obulunzi oba mu business, najja nga akozesa oluswahili n'atuuka womwami oli obwani obaani nga ye tamanyi oluswahili. Ng'ate tugenda kubeera bumu. Ogove wano ogende Tanzania mu business nga tomanyi luswahili. Ng'oko Tanzania waliwo wetuuka nga tebamanyi luzungu. Nga bakozesa luswahili. Ekitegeeza nti oluswahili lwe lugenda okugatta East African community. Neera kye kijja. Katabo kano kagenda tuyambako mu malwaliro. Kubanga mu biseera ebisinga tufuna abantu ab'enjawulo, tufuna abalwadde ab'enjawulo nga baze mu ddwaliro azofuna service n'ayogera naawe olulimi naye nga naawe byayogera tobitegeera. Tanga twashanga abaana baitu Abanyarwanda tuyina ennimi z'omutaano kwonka tutari kuhurizana. Abaana baitu nibashwerwa endimi omu mahanga agandi. Oshanga omuntu yaremana na family omwana kurgaha kazanka rangu akashwerwayo atari kumanya ururimi rwabo ari kumanya ururimi rwonka oruzungu na n'orunyankore. Olulimi oluswahili lwe lukulembeddwa mu kitabo kino kubanga lweyambisibwa mawanga ag'enjawulo. Bano basomye n'ekyawandiikibwa mu Bayibuli ekiraga obwegasi obw'okukozesa olulimi olumu. Bwe baamala okusaba mu kifo we baakuŋŋaanira ne wakankana bonna ne bajjula omwoyo omutukuvu ne boogera ekigambo kya Katonda n'obuvumu. N'ekibiina kyabwe abakkiriza baalina omutima gumu n'emmeeme emu. So tewali n'omu eyayogeranga nti ekintu kyalina. Kino kuwaza okulaba nti Bannayuganda abasinga tebamanyi kuwandiika nnimi zaabwe. Ne programu eno kampani eno egenda kutuyamba okuyiga oluswahili mu nnimi zaffe zennyini. Kino kituumiddwa Lukundo Translation Service n'omulamu ogugamba nti one people one language. The students from nursery up to university they will benefit from this.